alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Omulungi andaba omwagizi wange mukwano gwange obo omuntu yenna walaba skit ya Stecia and the house girl nga mulimu esigiri omanyi obulungi obuli mu sigiri eyo okimanyi te esigiri ogikozesa nga oli mu nnyumba tereeta kikka la tewiwavu ne eyina akantu evvu kwe ligenda n'okasikayo evvu n'oliyiweebwe tokutama eyimirira buli kimu okifumba oyimiridde ng'abeera kukuuka ng'abeera ayina gas eyina ka tray okugenda evvu teriyiika wansi okwetaaga sigiri ng'oyagala bwageza amasiga abiri kufumba bufumbi eyo weeri eyina stand eyina tray ewagenda evvu oyagala eriko barbecue ng'eyina ne oven eyo nayo ekolebwa obadde okimanyi tesigiri eyo tenywa manda teyonoona manda osaako obwanda butono bwe buti kubanga ne kapoti kaamu omugendo mwana katono naye sigiri eba obeza emmere mukyala munnange weeyunire sigiri eno nze Hajji ayogera naawe gyenkozesa ogyetaaze ogyegombye ogyagala ate nno ya ssente ntono nnyo kola ekintu kimu kuba ku ssimu eyo eri awo gikubeko giweereze WhatsApp ogenda kufuna essigiri tennekyewuunyisa oba ekirungi abantu bano kye balina wonna wooli essigiri bagikutuusaako kankiddemu nti wonna wooli essigiri bagikutuusaako kale nno mukwano gyeyunire bw'obanga weegombe bw'obanga tuyegera nnyo ebintu byafu weegera nnyo ebintu ebiyonjoyonjo nganze Stecia Mayanja weetaaga essigiri eyo ate munange n'emmere efumbibwa ku sigiri eyo ebeewooma bulala kwega ebintu bye byonna birala kazibe nva katibe ki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kisinzira amasiga g'oyagala n'obayagala amasiga 10 gonna bagakola. Sikigezangako nensulebwe mulimu abantu abaka mwana muwala oli muka la ilaha illallah muhammadu rasulullah nga tolina wogambye nvaawo ngende naye leero Hajji mugambye ntya Hajji ati ye muntu omugezi gwoyinza okuzza wano n'akuzza wano muzze wano akuzze wano mugambye nti nasuze mu lubbe eyo wali nesimubuulira nga bulijjo bwe tufiirwa mubuulirirawo mugambe nti emmotoka bagikutte naye anambuuza nti erirudda watu gino nebayawo enamumanyira asobola okufulukundulamu esibongeero abasajja tebaswala kati Hajji agenda kuŋŋamba ki nti yagenze na yidi yamututte n'asula ebweru nze sikitabangako wallahi subhanallah ekisiibo olwawedde naye abasajja oba kiki kati naye tenda bugezi naye Hajji simanyi bwemuwona esaawa ezigenda munya abuuza ni maama oleero wadde emmotoka yakufuddeko saawa n'otuuka nnya naye ate bwe mugamba ekyemmotoka mugezi Hajji ayinza okumubuuza emmotoka yafiiriddewa tuginone naye kamugambe nti twafiiriddwa ye mugamba nti twafiiriddwa nti nga bulijjo bw'ofiirwa wano ombuulira n'otambikira nabadde ngenda kumuli Mungu sonyi Hajji ati munange kankusibe busibi nkusibidde wano gwe wekisubiddwe nkusibye wano bwe banankwata sijja kusumula bwe batankwate bano kankusumula nafunye amagezi ngenda mugamba nti budde bwankwatidde wano ku masjid bwe nagenza okusaala magaribi esaawa emu neewera nga nsaala nagenza okumala okusaala nga sirina bwenvaawo nga abasirikale batandise okutambula neŋŋamba nti ngende ngwe mu basirikale bendabira ddala mugambe nimugamba nti
ne isa nayo nenjikola ki nenjisalira ddala bwe nagenza ogimaliriza nga sina bwenzira nenebaka kale kakumiikirize eziwera 5 bagambe yeeweza omumba wabazikuba ate mba ndiko munoonya kwanza okwogera kuno ne kuli oba munayo tubuulyawo nga musajja tuyafunye obuzibu awo nja kuba mumaze mukama bugamye nti munange nagenza okulaba nga sina bwendeka isha nga sigisadde negisaala nagenza ogimalira nga sina bwenzira ng'ate nekkuuli nalina lipatiridde abaloko defensi tolina kuyita nenebakaawo mu muzikiti naye nga nsobola nze mukazi oba yeye mukazi bwakimanya nti nze musajja talina mwabuuza bitwera talina wantu musajja neyazoba after all eddiini etugamba abakazi bana kakati ate abaŋŋamba ki ate ale nenakikususse nakonkanakwakwaje wabula mwana gwe okyandi ku mutu ontabaaza mulimu omuntu gwobeera naye nowulira nga akukwatidde ddala akusigadde mpulidde ki kade akukwatidde ddala akusigadde ako si kade ate ani ampuzumira kezi kaba Hajji Sherini. Yes, mommy. Come. You can check this in the gate. You know what? Waalaikum salam wa rahmatullah. Mama huyo yombi. Mama huyo jajali. Yanjogede kuki. Shirin, what's that? Get. Omwango tutokadde okutukolanyo. Okutuka bifugisi singa kite kigenda mama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Munju ngovudeyo ebbugu mulingi. Bugu muligo byeyo. Ate nze to. Ulikayo sebo. Mvuddeyo munnange. Imwe anti empewo to yafuyenze. Dawo ndoza kantule rudde. Alhamdulillah. Hajji. Wanyi. Ng'otudde mayiro. Wanera wabadde wamala. Tonabye nangalo. Neti tutawali. Kati gwoli wako n'abangalo. Totya. Osana lupiira luno lufukira luno bakufukirira. Nga lulimu ne omu munnanga ate tumanyi wasuze. Bakungamba bintu bya miringeyo. Bannange mwasuutira. Mpola tosembera nyere tumanyi wasuze. Kulikayo Hajji. Nange muddeyo. Nalowoozezze baba. Oh papa. Olinga yaziza omusango. Leka nawe nziza omusanga mu maka gange. Nziza buzibu mbadde ne wedda ndiyo neralikira ndi haki yabo berowooza ki ya rabbi. Wasizo kyano Hajji. Mwasuze mutya. Tetwasuze munnange. Ate twasuze tunula twali tukirabyeko. Mweno sikale. Nze kye natuseeko sikituukangako. Mweno webase mu nnyumba wabadde ku mufaliso. Nayenza okubeera nga nenga omuntu ali ku mmotoka emabega ku pickup. Gwokimanyi nasuze wano munankani mu muzikiti. Owaye. Agitereera. Golaba siterere. Jaba wesetula. Tula mu kifo kimu. Mbadde ngamba nti eri ndi wala nnyo. Engamba nti kansembere nneme kuba nga ayomba buyombera muntu. Mpulira. Kakati obuzibu bwonna obwavudde. Kubeera nti nabadde nzira. Ntambula. Nsayirira ngamba nti amagalibi kensanga waka. Nabadde nnuwala. Nga tuuse ku gate. Nyumya bo wesetula. Wangi. Tena mu kifo kimu Hajji. Nyumya bo wesetula lingo ayo oli ku nninga. Kakati munnange nabadde ntuusa ku gate. Yawo.
Ine yafe. Bo amazi. Wenzi jukirira bulijjo kyongamba nti nganjagala apo ne ngamba nti ya rabbi haki yange ensabe ekintu nemo okukitwala wallahi ya Mungu nakyuse mu tolaira munange ngankyuka nganzirayo ngenda kuleta apo kakati ngwengula apo ngenda kulaba ngibulamba dakiika mbali magaribi etuuke ne ngamba nti we natuukira magaribi teweddeeko nga nyingira muzikiti nga apo ziteeka wawani nga nzijawo magaribi wenagimaze nga nsooka ntulatuulamu awo nga nsituka olwo ndiddeko emu Hajji ati nyumiza nyumiza gwe kakati olwo ndiddeko emu nga nsituka nga ntambula nzija aba nga abasirikale abali ku kkubo bokka batambula bano badde eno bayimiriza ono nengamba ndi nfudde ngende bankwata olwakafyu nga nzira ku muzikiti munnange neeyisa bwe yatuukidde ebintu ebimu nze ndi muntu mukulu anti era kyenva nkunyonyola ebintu ebyo obitegeera ati ndi mukulu munno onyumiza owatuuse wano ku geeti noddayo onetere apo awo nobude tobola nti butuuse notuka ku muzikiti nolaba nti saawa emu yekambuuze wasadde muzikiti muzikiti gwawa emanga kuno ogwaffe mugule ku lubalaza lwagwo wanjaji ku lubalaza lwagwo nga wane chinya n'empindi omuzikiti ne wane wakangolo okudde wakati osaire wakango vaako ngaba abasirikale bayitawo bako Hajji tugende empola owakidde wano okunona apo nona bango obudde bugenze magadi byetuuse okimanyi bulungi emizikiti bagiggala lwaki okisano ddeeka atinga kakati nosala wogenda osaire ku muzikiti ku lubalaza eswalangi gyeriyo nalina paka eno ate wena ntukidde wano ate mala okufuna wuzu nga yeswala eryawo wabadde olyawo nga yishe naye yingira kakati munaye neyisa neyingira nengamba nayo kamala ogijjawo mukujijjawo nga ndowooza nti ntwaliriza obudde nga bano bwe bavaawo banankali ababagatto balagewa babasimba bokwemu nga batandika kafe tandika kwemu olongo yagala baveewo kuyisha eyebbiri balagewa wabadde obalina gye batumya nabadde ndowooza Hajji ati buliriza togenda wala nabadde ndowooza nti ngeri gye babadde batambula nga badde eno nga nti bawuliawo banatuusa ekiseera ne bavaawo nange nsaliikiriza empolampola ntuuke wano naye ssebo nno tebataddewo gunankali bataddewo gupande bawaludde ekigaali awo ekitaliimu namuziga ne bakiteeka mu kkubo nga babeeraawo nga nkonkomala nga nefunya wafunyizawa ndi ku muzikiti ku lubalaza kati daba swaliki ankubira essimu olwo Hajji tugende empola wona ngunkubira ku ssimu nti amunanga gye tuwange nti amunanga gye tubino biyita buseko nti aja kiki ng'olwonna nabadde ntya ssimu eno bano girengera ng'eyaka ng'ate ku muzikiti tebakkiriza anti we nagigiddeko nenjijjamu n'eryanda Hajji onojjamu eryanda essimu ye zivaamu eryanda nenjijjako manya Hajji olwo nze ndaze nano ntintima nti manye kyenabadde nti ennyo okusinga ekanzu eno nga njeraliikirira olwo ngijjeemu nagijjeemu nenfuna ngitekawo ku musumaali bambi wagitadde bagolola bani wagitadde ate nemakunfuula musiru naawe ati erimu akakindo nenze ngo ekanzu nyitekama akakindo Hajji kakindo kako n'obwoba owunya bulala si bwe mmanyi omugyeemu omuzikiti ogubadde omwereere funa wuzo awo nsanzewo busabuni ndooza balabulekaawo naye saagala kalifo wangeri eyo nze era nakakati enkuba yatonye ekadde saawa ezi toliiko yadde ntekoba yakubye bwaba suku lubalaza kitegeeza watabe n'ojonjo balooti obudde Hajji ekanzu etireti eraga yakambalwa Hajji ati njagala oleme kunfuula musiru ate saagala olowooze nti nze akugamba sitegeera golowooza nti nyinza okubanga nagenze nefugitise mu nju ya muntu gye nasuze ate ekanzu epadde wabadde oyagala nzire nga nvungevunge obanga yonna emeze eriko obutaayi saagala kunfuula mwana muto saagala kunfuula muntu atategeera ate Hajji ati guno guba omulundi ogusembayo njagala okimanyi nti omuntu bwawaka naafa mangu oli bw'aba akunnyonnyodde ekintu ekyabaddewo siraba ate gwe lwaki okwokeramu ebibyo kakati kati nze kansirike kale gwennyumiza nabadde ntya kyekyantuuseeko nzena amagumba gonna gonna ganyiyogoga nzena nasuze mu mpewo empitirivu ozze mukunziza mu ddoyidoyi
Sagala. Hajji. Kati olina kyogamba. Waliyo kakyeno. Wano waliwo ekitali kituufu. Wow. Ekulubalaza ate ne muzikiti ate abasirikale ate n'amande yeekambwaza omusajja gye buva ne gye buli koma buli waitandika okuwepalapalanya nobanga amugwamu ne yeekambwaza oba waliwo ekintu